Pastor Bujjingo, driver we, oba omukadde w'ekkanisa we, oba omukozi we, oba bodyguard we, oba assistant we, batugamba bingi naye ng'ekikulu twamanya ndi musirikale wa UPDF era wa SFC. Ekyenjawulo ku bulumbaganyi buno nti obutafaananako nga ekibadde mu bulumbaganyi obulala ng'abaddewo okunoonyereza okw'amaanyi, okubuuza ebibuuzo ebikakali oba okukwatirwa. Ku mulundi guno tewabadde ebibuuzo bikakali byabuziddwa, tewabaddewo muntu yenna yakwatiddwa okuggyako nti amagye gaavuddeyo ate ne gawoninga bannayuganda naddala bali ku social media obutayogera ku nsonga eno. Bwe tekyewuunyisa kulaba nti bannayuganda abamu ate bo basazeewo okunoonyereza bakutwale mu mikono gyabwe. Munajjukira nti buli bulumbaganyi obaddewo gavumenti ya Museveni ebadde evaayo ennyo mangu nebuteeka ku ADF era wayitawo akaseera katono ne bayoolayoola bannayuganda okusinga abasiraamu ne babaleeta ne babaparadinga maaso ga bannamawulire. Tetugamba nti tewaliyo ADF, nedda, tetuwakanya kubeerayo kwa ADF, naye era tetuwakanya nsonga nti kisoboka okuba nti gavumenti ya Museveni yekola bino byonna. Kisoboka okuba nti gavumenti ya Museveni either yenyigira mu matemu gano ne mukozesa emmundu kuba yeziina, oba nga bamanyi abatemu bano naye nga tebaagala bwagazi kubatulaga. Mujja kujjukira nti minisita wa Museveni yabaayoko mu parliament n'ategeeza eggwanga nti abasirikale abaalabibwa ku street za Kampala nga bakuba abantu baali bavudde West Africa. Mulajjukira nti Jamiru mukulu oba tugamba nti yakulira ADF yakwatibwa ku mawulire ng'awoggana ku kkooti awo nga ku State Square ng'agamba nti Museveni, gavumenti ya Museveni yeewa ssente n'ebyokulwanyisa abayeekera ba ADF wadde amawulire tegakisaako siira. Mujjukira ne mutabani wa Amin, Hussein Lumumba Amin, bwe yakola vidiyo mwaka oguwedde n'ategeeza nti Museveni ye yali yawamba era yatemula omugenzi Ben Kiwanuka kubanga n'emmotoka eyo UUU M7 mu myaka gy'esanvu Museveni yalabwako nga yagivuga embaale, ate ng'emmotoka eyo yali yawamba Ben Kiwanuka era nga poliisi, Uganda poliisi ebiseera ebyo yali yagiteeka mu biwandiiko byayo. Ekyewuunyisa nti ne mwami Museveni mu kitabo kye kibayita Sowing the Mustard Seed yavaayo nakkiriza nti ye yali avuga emmotoka eyo era yagitolokeramu obulumbaganyi gavumenti ya Uganda ebiseera ebyo bwe yakola ng'erumbye akabinja ke ak'abatujju embaale mu quarters ebiseera ebyo. So ndowooza mulaba ensonga nnyingi nnyo ezituleetera okukkiriza nti bano abantu batemu. Naye ate tekikomawo, mujjukira nti minisita wa Museveni Jeno Kayindo Tafiri yavaayo edda ebusenyi nga baziika Doniya Tiberondwa nakkiriza nti mu biseera byabwe eby'obuyeekera baalumbanga ebyalo ne bakwata abakazi ne batta abantu nga bambadde yunifoomu za gavumenti ya Milton Obote nga baagala okuvumaganya gavumenti Obote. Era muze mukiraba nti n'olunaku lwaleero bagula abantu ba pokopoko bagezeeko okulwanyisa n'okwonoona ekifaananyi kyaffe abalwanyi enkyukakyuka mu Uganda. Bamanyi n'okugula abazzi b'emisango abatemu abamanyiddwa nga Sobbi babakolere emirimu gyabwe emikyafu, ekyennaku bamaliriza nga nabo babatemudde. Mumanyi bulungi nnyo nti waliwo enteekateeka ez'ekyama mu gavumenti ya Museveni okututemula abakulembeze b'opposition naddala ffe aba NUP. Mwalabye Honorable Zaake yavuddeyo n'akyogera ku Twitter, yafunye information waliwo plan ey'okumutemula. Mujjukira omwaka oguwedde bwe twali ku national tour yaffe
Twalina okugikatinga short, twalina okugiyimiriza nga tuli Kabale tukomewo nga embassy ey'omu ku mawanga g'e Bulaaya etubiddeko nti waliwo pulaani ey'okuntemula ey'okunkuba amasasi. Era tekyewuunyisa kubanga muyina n'abasirikale, muyina n'abantu abakwata mundu si basirikale, ne muyina n'abantu be mwalaba nga bakutte mundu nga bakikitana nazo nga tuli ku tripe. Era n'omuntu omu eyali akutte mundu ng'agezaako nsemberera ng'amaze n'ogikokinga esasa gitadde mu kyemba, security team yange yamukwata ne bamugyako emmundu ne bamukwasa poliisi maaso ga kamera. Naye nga bulijjo byagweraawo naye poliisi nembuzaawo bwetyo. So njagala mumanye nti bano abantu balina okuba nga bali mu kutegeka bwongo bw'abantu, bateekawo nsonga za ADF, ffe obwongo bwaffe bulobere ku ADF basobole otulumba okututemula nga mujja kulowooza nti ADF yetutemudde, so temubongoota. Nkyogeddeko era nziramu nenkyogera nti gavumenti ya Museveni bwe basi etemula abantu emanyi abatemu, kubanga sente z'omwomusolo ezisukka bilioni 5 mwali za spendingibwa in fact ya 450 za spendingibwa okugula zi cameras okuziteeka ku street za Kampala zonna n'ebitundu ebyetoolodde n'ebibuga ebimu mu ggwanga, naye tewali mutemu n'omu gwe baali bakutte. Kitegeeza nti bamanyi abatemu oba nga tezikola bukozi. Ensonga endala muze mulaba nti omutitimbe n'omutitimbe gwa ssente gufulumiziddwa okuddaabiriza enguudo mu kaseera akatono kano ne bitundu ebirala, kubanga tulinayo olukiiko olwa non-aligned movement. Tuwagira nnyo Uganda okukyawa okutuuza enkiiko bwezityo, kuba oba oliawo singa ebadde ensi ekulembera obulungi enkuŋŋaana bwezityo, kitegeeza nti ssente nyingi ezigenda okuyingira mu ggwanga, kitegeeza nti bizinesi z'abannansi zigenda kufunamu. Naye ate ekintu ekibadde kirina okubeera eky'omukisa kimaliriza nga kifuuse ekikolimu, kubanga n'olukuŋŋaana okufaananako ngeri olukuŋŋaana lwa Kyogamu lufuukidde bannayuganda ekikolimu. Bizinesi ezisukka mu 3,000 zaataataaganyiziddwa oba okuggalibwa. Bannayuganda bangi bayooleddwa nga kwotadde n'abo abatalina maka, abatalina waabwe abali ku nguudo, bayooleddwa ne basuulibwa mu makomera. Mulabye engeri gye basibye enguudo ne bataataganya